Yes, ku PROJOURN Media atamatu chadachi nga jeno yoweritibwa bwa Museveni ayolekera egwanga area South Africa atamatu chadachi nop chapter eri side zeyo batandise okwekalakaasa wali mu kifo ekimanyiddwa nga Gallagher Estate Midrandi atamatu bavuddeyo ne batandika okutambuza obubaka nga bali very clear nti Africa must isolate the dictator. Batandise okwekalakaasa olumotu batekewa embera eragira ddala nti mwatu siba mativu n'enkola z'omukulu jeno yoweritibwa bwa Museveni na ye abantu bo balagidde ddala nti bakowu era watunulira ebipande abantu bye basitudde ate mwatu inza n'okwewonya olw'ensonga nti abantu balagidde ddala obusungu nga bagamba nti dictator akola ki ate mwato mu South Africa. Eno ye noop chapter ate mwato bwe babadde bakwatidde n'ebipande eby'abantu naddala abazze bawambibwa kw'otadde n'abo bye bazze bakolako naddala kye bayita human rights violation oba torture omuli n'omukulu amanyiddwa nga Eric Mwesigwa. Mu mbeera eyo bawanise ebipande stop kidnapping innocent people, stop police brutality in Uganda. Abantu amukwekalakaasa balagidde ddala obusungu ate mwatu n'ebifaananyi ebipya ebyababaka ate bo abawambiddwa nga bagenze ku Parliament okwekalakaasa olw'ekiwambabantu ekigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Babadde nno bawerera ddala ate mwatu nga bakola okwekalakaasa kuno wali mu South Africa. Naye Bobi Wine ye yavuddeyo n'abakomendinga n'agamba nti mwebale ate kulabisa dictator. PROJOURN Media, likinga, commentinga, and subscribinga.